abayizi 693 tebakola bigezo bya siniya y'okuna ebyakamalirizo omwaka ogwedde so nga 2016 bale 5,000. Gavumenti kati okumala ekiseera ezze yetegeeza okusayusa kw'abayizi n'abeewandiisa kyokka ne batakola bigezo bisembayo nga bw'enoonyereza ekiviirako kino. Minisita avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu John Chrysostom Muyingo agamba nti kizuuliddwa nti fiizi ezisusse zikoze kinene nnyo okuteekawo embeera eno. Waliwo abaakikoze nga tebayise mu nkola eyateekebwawo. Abo nabo Permanent Secretary tumulagidde nabo abalondoole era nabo babakwate ng'amateeka ga Uganda bwe galagira. Mu kiseera kino abazadde basasula ensimbi ezisukka mu bukadde 2 eri abayizi mu masomero g'obwannannyini omwaka ogugwerako. Gavumenti egamba nti amasomero g'obwannannyini gavudde ku ebyo ebyakkiriziganyizibwako bye balina okukola nga tebalina kwongeza nsimbi nga kino kimenya amateeka. Tewali wajja kuddayo kwongeza school fees oba bisale by'amasomero nga tamaze kutuuza lukiiko lwa boards of governors oba management committee naawo ne lusalawo ki ekyokukola ne baweereza Permanent Secretary ne n'atunulamu oluvannyuma n'okkirizibwa ekikola. Minisita Muyingo era alabudde amasomero agatalina bisaanyizo okukomya okuwa abazadde essuubi ng'ate gakimanyi bulungi nti gaakuggalwawo essaawa yonna. Tulagidde ne Directorate of Education Standards be babalambuzi b'amasomero bakoleyo n'enteekateeka ey'enjawulo okulondoola amasomero gonna naddala ago agalabise okuba nti ba mitwe minene abatagala kutambulira wamu n'amateeka ga gavumenti. Ku kyokubba ebigezo gavumenti esabye ekitongole ekiramuzi okubayambako okulaba nga bano bakangavvulwa okusobola okulwanyisa omuze guno. Tulabe ng'omuze guno tugulwanyisa nga baweebwa ebibonerezo ebibajjaamu ate era ne gavumenti ne minisitule yaffe ba headmaster n'abasomesa abeenyigira mu bubbi naffe tugenda kubakangavvula ng'amateeka bwe galagira. Ebivudde mu bigezo bya siniya 4 eby'omwaka oguwedde abakulira amasomero batandise dda okubikima ku ofiisi ezikola ku bigezo so nga abazadde n'abayizi basobola bulungi okubifuna nga bakozesa amasimu.